Andi ku lifestyle amujebaleko jemukwatagana obulamu bugamba ki wali made just invude ko manyira neva va ku katono omuchala manyi kitwanga Dorothy Shonga owe Malawi mwachitegede konti ba mukwata ne munne Collins Malagalasi bane chaba kwasa kumpanya seneza government ya Malawi bukadde obule mbitano plus binono bayino kole milimu ja Mera Gates obachite Mera Mera Energy Malawi Energy gundi eyo jiba ino kubanga bako wasaganya kuwa t-shirts nebidala ne bakuba government milioni 5 government nemulia of recent wanone bamusiba onerabise ko masongo omulamuzi wa koti anyonyole bichiwe byaba nasaba bailo bamute addeke waka omulamuzi nagaano okumuta nabagamba nti omukyalo ono bwe bana bamutadde kino kijja kutataganya government okunonyeza ha government ku nsimbi zino eleba to bill je bada saba ngaita malamu zibe mu ba lawyers be baji mumye nga government egamanti singene mukiriza okunde wakaye tai aiza okumaliza nga sabotage nze mu bukwakulizo nga sabotage nze mwebyo mu bujulizi obuli mukutekera tekera okola kandi ba mpindingo omusango nabagambye konti emalabu yeno obo kubyeseneza government ngono byazikuba obo osoro genda for life imprisonment okuba seneza government obo kitegera nechira government bezichuka bino mfacing government yemalabu yachuka ono yali mu regime enkadde ngekintu akikuba government byachuka ne mpya boyaze ne mu senate yamulekedde mirembe obo kitegera so ye mucharo Dorothy Shonga yali mukusibwa sente guyazile na yali Kampala ali mukudigide ebintu bizibu akwemba si abagezi bad black wale ba musiba abantu nga ba medina abalaba lya sente ze basigala beja gala ye nasibwa na facing bwa na facing omusango kumale banga kali nono munana tuye bwe ba musibye ate mune guyalia na sente ali Kampala ali mweke yagala okitegera so anyway bwe bitobi so bango kubenga sente zo beranga megendereza mitu byokola kubanga at the end of the day owoja ku facinga wika nze bwa Emmanuel musabira omuchara munange mwe bafanzibe atarabikente ekintu kino akisimatuka nze bwa Emmanuel.